Yes, Red Zone TV kwoli, webali kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawaana nnyo gwa kyatambula naffe ku mukutu ogwa Red Zone TV. Atannaba kubanga osubscribinga nnyongera okubeera nga nkutegeeza nti kkirira wansi awo w'olaba ekigambo subscribe kikwateko, kwata akade ka notification obeere ng'otambula naffe. Oluvannyuma lw'abaana ab'ekibiina ekya National Unity Platform, bano nga bakulembeddwa Olivia Lutaya, Muhaidini Kakoza amanyiddwa nga Ssaanya n'abalala abaamaze ne bapondooka bambi ne batende walirwa ne babanga bakkiriza emisango ensi gy'emanyi nti bano tebaagizza. Nzizeyoko emabega ne ndaba ku butambi era ne njagala mbuleete tubeere nga tubugabanako ffenna. Emabega kaawo abaana bano bazze baleetebwa mu makooti oba mu kkooti ey'amaje kye tumanyi nga jeno kkooti maasho. Wabula era ababadde basinze okutambula ennyo, ababadde basinze okulemera ennyo ku nsonga, ababadde basinze okufuukira abakulu ekizibu nga bano ebiseera ebisinga bafaayo ne boogera ku nsonga naddala Muhaidini Kakoza abangi gwe tumanyi nga Ssaanya abadde omu ku abo ababadde boogera ennyo, ababadde beekalakasiza mu makooti nga balaga obutali bumativu n'engeri gye bazunzibwa mu makooti. Emabegako ng'emisango gino gyakatandika okubanga gibateekebwako nga bakatandika okubanga bawozesebwa mu makooti gano, kkooti y'amaje ate nga ba civilian. Ssaanya yavaayo n'akuba emmeeza mu kaguli bwe babeera bayimiridde. Ssaanya yavaayo ng'ayagala kufubutukayo n'ategeeza omulamuzi nti ssebo twagala otusalire era twagala okutegeeza nti ebituvunaanibwa tetubimanyi, just kuwagira buwagizi extensi Robert Kyagulanyi Ssentamu byebitusibisizza wano. Ssaanya baamukuba bubi ne bamuzzaayo, wabula kibatwalidde ebbanga okugenda nga baba konvinsinga. Ng'oggyeko okuba konvinsinga babadde babayisa mu mbeera etali nnungi nga bozze ng'okiraba ekifaananyi ekyo ze zimu ku court sessions ezasembayo okutuula era Ssaanya baamufulumya mu kkooti ng'embeera ya bunkenge oluvannyuma lw'okuba nti yali azzeemu embeera ze nga ye abakaayuukira n'abagamba ebigambo maaso ku maaso n'abategeeza nti ffe tetulina musango gwonna gwe batuvunaana. Eyo yemu ku mbeera Ssaanya z'abadde ng'ateeka mu kkooti era oluvannyuma lw'embeera eyo Ssaanya babadde bamutwalanga omuntu agenda obbawa obuzibu era zezo zezimu ku ngeri ze babadde nga bamuyisaamu Ssaanya oyo gw'olaba amanyiddwa nga Muhaidini Kakoza. Ebibadde bimutuusibwako byonna byebyo gwe byendi mu kkulaga gwe munnanga mpuliriza ku mukutu ogwa Red Zone TV. Nyongera okutegeeza bw'oba tonaba kubanga osubscribe nga kikole tubeere ng'ate tutambula ffe ngenda kkulaga akatambi nga Muhaidini Kakoza Ssaanya bambi nga bamumanipuleetinze bamutadde mu bino era n'engeri gye bazze nga babakonvinsingamu, wabula nga sinakulaga katambi ngenda kuzzaayo ku mulundi omulala. Ssaanya lwe baamuleeta mu kkooti n'afuukira abalamuzi ekizibu n'abategeeza nti mwenna abatuvunaana bino bye mutuvunaana tukimanyi nti just mutuvunaana lwa kuwagira His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, wabula tetugenda kumuvaako bwe kibanga okumuwagira musango katukkirize mutusalire bwe guba musango gutusinge mutuvunaane kye mutuvunaana, wabula temutusomba tukoyo tuzunzanga mu makooti nga tebatubuulira na nsonga ki etuvunaanisa. Nabyo biwulirize tubeere ng'ate tweyongerayo. Tusanga tuwuliriza olunaku lw'olwaleero twakwatibwa nga tulangibwa ebyobufuzi, twakwatibwa wakati mu bbugumu ebyobufuzi ebyali bitambula, tusibiddwa emyaka ebiri nga tulonaalonoola ebyobufuzi ebyazanyibwa. Bwe kuba ng'okuwagira honali ku Kyagulanyi musango gwa nnaggomola mu ggwanga tukoyo tuzunzawo otutwalawo okuza, tusaba batusalire tukole olusibo bwe tumanyi nti twasibwa olw'okubeera nga twawagira omuntu eyeesimba ku nnakyemalira Museveni ne banne. Nsinzi yali walonezebwani kabaka waffe wa Buganda aveeyo butereevu ku nsonga zaffe, tuli baana ba Buganda, baveeyo ku nsonga zaffe feyo abaana ba Buganda tuli mu kufuulira mu kkomera. Nensaba ne jjajja w'obusiraamu Mulangira Kasimu Nakibinge aveeyo batulanga kubeera nga tuli basiraamu gavumenti ebe tukunya abantu abasiraamu mu ggwanga. Kabaka wa Buganda tutali Katikkiro Charles Peter Mayiga buli omu kubalina kuna Uganda alikyali yebutafaayo twatulangibwa byamutima ebitulangibwa byabufuzi kubanga tuyimba mu kkomera okuba ng'okuwagira Kyagulanyi musango gwa nnaggomola ekisonsire tumanye tusibonzi tukoye okutwala obufuzi tukoye twagala batusalire obusibu obumanyikidde tumanye tukola mube nze baba tujja Ssaanya nje tumbala bujja kunzitabusi sigenda kukakumera nizatuka tukaba tuyimbule twagala tuyimbule twagala kwenkanya otya Museveni kamiina kutumira mutuyimbule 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 mutuyimbule.
Ssaanya. Yes, eyo no yembera emu ku muhaidini kakoza amanyidwa nga Ssaanya jazenga atekerawo embere ya kazigizigi na ddalanga bamulese mu koti ye musajja abadde tasibazi kuweya eranga baba atulira lwatu abategeza nti mutuvunana kuwagira his excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu engeri gy'olabye gye baamufulumya yengeri era gye bazenga bamuyisaamu kwegamba mbofonze nga iwo muntu eyabafuukira ekizibu bajja ne bakola bye bakola Ssaanya n'abagamba bassebo tubiraba era tubadde tusaba mutubale muko ku magezi kakati Ssaanya oyo no ye yayogedde bigambo ngera bogendo bilaba nabyo ngenda bikulaga mukatambi ngojeeko okubera nga badi ekadi eka Ssaanya ono akirize ngojeeko okubera nga bamukonvisi nga yene banne ni wakubadde tukozesa bano kubanga kye kifananyi ekyasinga okubanga kitambula ensibe yasinga okubanga emanya Ssaanya ne Olivia Lutaya wabula njagala okutegeeza gwampuliriza nti ngojeeko okubera nti babadde babadi ekadi eka wabula wabaddeyo n'embeera ey'okutulugunyizibwa okusinzira ku bo nga bwe banyonnyola David Lewis Rubongoya ono nga ye Secretary General w'ekibiina ekya National Unity Platform emabega kaawo twakuwa amawulire obanga obadde otambula naffe bino obimanyi nga full figure amanyiddwa ennyo nga bwe baawa wa presidential advisor newankubadde bwa kitundu yavaayo n'atandika okukonvinsinga abaana bano okusinzira ku sources era mu kubakonvinsinga ng'abasaba bakkirize bagambe ebigambo bye baayogedde era ezimu ku simu ne zirikodingibwa nga full figure Ssaanya ayogera naye ku simu essimu yayogerwako oluvannyuma nga ebyali ebiteeketeeke era oluvannyuma lwa bino bino byonna bibadde bitandise okubanga bijja byegoberera kati njagala kuwa bigambo ebyali wakati wa full figure ne Ssaanya mu simu gye beekubira emabega kaawo myezi mitono nnyo in fact mwezi nga gumu oguyise abali ku kizinga gye babakolaunda ku onani ebampita kakoza masaidini wabaddekukiminogisoka tujuwandiika takumwagala mbayambe twagala tyo tukyalireko twogeremu naawe kulabe ng'ensonga zaffe ziggwa kubanga bino ebya Bobi Wine yatubuzaabuza famire zaffe zibonaabona ate tuyambiddwa tusaba otuyambe kyonna ekisobola okukola kikolebwe kubanga kati omusango gwaffe atufunamu ssente tayagatuve mu kkomera kyekituufu oba obiteekayo biteekeyo omusajja sikulimba twagala kulaba nga tu ebintu tubikoze naye biganye omusajja tayagala tuve mu kkomera okitegedde maama omwana gwani yeze kakoza mahaidini Ssaanya tuli abantu 32 abali mu kooti ey'amaje mwe bano abaana be baasiya bino ebyobufuzi ayese bennyini kakati abali ku kizinga gye babakwatira yese kennyini maama kati baidimujobo babatabatya ne banubyaanti wabaddeyo ngaobyogera mutuufu nga tukoere yonna kuganyuzeya tugamba mukyalo oyo ngaatulwani enteesagana gye bakola okutala lwaki tebagikwanamu ne babata abasajja bajaika balina interest musango gwaffe tebaagala tuveeyo Bobi Wine atukolamu sente kati gwe lwaki ujo wekalakasiza ku magye bulumi maama naye tuyambe twagala kulaba nga n'emisango tukikkiriza tulabe nga tuyimba. Yes, ebyo byebigambo ebyayisinganyizibwa wakati wa full figure no ne muhaidini kakoza amanyiddwa nga Ssaanya ebyo nabyo obiwulidde kakati oluvannyuma lw'ebbanga eryo oluvannyuma lw'ebigambo ebyo nga bw'obiwulidde gwe ali ku mukoto gwa Red Zone TV nyongera okutegeeza naddala gwe atanaba kubanga osubscribinga nti kkirira wansi awo w'olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification ogenda kuba tomissinga nsonga yonna kati olunaku olwajjo Ssaanya nga baleetebwa mu kkooti yazza ayambadde bwati lwaki okusinziira ku byozze ng'owulira oba bye nkuwadde mu katambi Ssaanya ng'afulumizibwa kkooti mu mbeera ey'obunkenke ng'atulugunyiziddwa ne mu katambi k'owulidde ng'ayogera ne full figure nga mulimu ebigambo by'owulidde bye sijja kuba nga nziramu kigambibwa nti bano oluvannyuma lw'okuba nti baabakonvinsinze ne bakkiriza bakkirize bye bakkiriza kakati jjo bwe babadde bajja mu kkooti
yene ngeri je yazze nga pamwambaza omujozi ogwa NRM simanyi oba ne logo evayo bulungi nnyo awo yajjukusembereza baamulese mu koti nga pamwambaziza omujozi gwa NRM akabonero akayinza okubanga kalaga nti ebimu ku byabasibya kwali kuwagira his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nti era kati batandise okubaleeta nga bambadde emijoozi egiraga nti kati bakyuse ba NRM era nga kino kijja kuddirira okulaba nga batandise okuteebwa era n'ekyo kiddirirwe okulaba nga batwalibwa ekyankwanzi okubanga babatendeka okwagala NRM okwagala Yoweri Kaguta Museveni ne sisitimu yaabwe n'ebigambo ebirala nga ojjo biwulira gade tebiri busa netuwulira Ssaanya ng'ate ataaninze atandise ebigambo byennyini bye yayogera byabadde ayogera ng'ate abyolekeza his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ab'ekibiina ekya National Unity Platform wuliriza tubeere ng'ate tweyongerayo mukabirira minisita w'abaana n'abavubuka muveeyo mumutaasa omusajja atukola mu ssente nze bampita Ssaanya mu haidini musaayi gwa Bobi Kyagulanyi muwabula kuba amagezi gaamuwadde yayimbe tasobola kulembera ggwanga lino nsaba omukulembeze w'eggwanga oyingire mu nsonga zaffe pulezidenti nkusuubiza ng'awatali muntu agenda kutabangula mirembe mu ggwanga omusajja atuvotibya Kyagulanyi yatukozesa tabangula emirembe tusaba gavumenti etusonyiwe tukabira omukulembeze w'eggwanga atusaasire atubonerede tubonerede. Yes, oyo yabadde Ssaanya oba muhaidini kakooza nga nnyonnyola engeri his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mbu gy'abakolamu ssente naye nga bw'owulidde byesigenda kubanga nkunnyonnyola byesigenda kubanga nkuzaamu gwa mpuliriza ku mukutu gwa Red Zone TV yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira nnyongera bwongezi kukutegeeza nti kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata akadeka notification obeere nga tomisi nga nsonga yonna wabula bino byonna nga bigenda mu maaso era nga bwe mbikuwa ekisinga obukulu kwe kumanya nti bambi abantu bano tebayina musango ekyokubiri kwe kumanya nti bambi baakakibwa bukakibwa okukkiriza either baba konvinsinga oba babateekako embeera ng'ate his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yavaayo n'ategeeza nti buli muntu yenna abeera ne kye bayita weakest point yeyalina point waatuuka n'agonda embeera ng'egaanye naye ebbanga lye bamaze kimala bumazi okumanya nti bambi babadde bayiyeewo nnyo omubiri era beetaaga okuba nga basonyiibwa kakati omu ku muntu eyali nabo mu kkomera yavaayo n'ajja n'annyonnyola ebintu bino emabega era bwe yannyonnyola nga muno mu bye yannyonnyola mwe mwali ddiiru ezaalukibwa ng'abasajja omwali babbalamu Barugahara ono minisita w'abaana mwe mwali abasajja ab'enjawulo ddiiru ze bazze nga baluka kati ono nno bamuyita Ronald Mayega amanyiddwa ng'abangi bamuyita oba yeeyita omunyalwanda wa Kabaka kakati ono ye yavaayo ate n'ajja n'annyonnyola nti bannange ekigenda mu maaso kifaanana bwe kiti era kino ne kino ne kino bye bigenda okukolebwa era bwe mbaseera bidde yavaayoko ku live emu n'ategeeza nti bannange nga sibalimbye seekasaanya essaawa yonna agenda kukkiriza era agenda kukyusa ebigambo nga bwe wabiwulidde era yali yabyogerako mukulu bbalamu nga tonnaba celebrating nga Lutayi Olivia ne seekasaanya bakkiriza emisango sooka oveewo ojje weegaana ebintu bye ngenda okwogera oba si bituufu. Mu mwezi gwa kutaano omwaka guno gwennyini wakulemberamu bannamawulire be wawa omulimu ogw'okutuusa wendi kubanga wali wannoonya nga wambulwa ne bannyimba mu balina interview gye banjagalako n'ojja n'onsinkana mu bitundu by'e Nansana mu restaurant n'oŋŋamba ogenda kumpa obukadde 3 nzikirize emisango egy'obuyeekera era njirumizizeeko President Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine era n'onsaba negayirye n'abo abasibe abala abava ku kakalu ka kkooti okwali Kamaanya Kenneth Ngobi Shafik ne Nyombi Richard ŋŋende negayirye n'ab'enganda z'abasibe bwe nvaawo ŋŋende mu kkomera njogezeganye n'abasibe nga bo ŋŋambye ogenda bawa miliyoni 2200 singa ddirwe eba ekoleddwa ne nkugamba nti ye ŋŋenda kukola omulimu ogwo naddukirawo n'entegeeza bakama bange ku kitebe kya National Unity Platform e Makerere Kavule era enkeera waabwo baayiteewo press conference y'abamawulire nagirimu ne Secretary General ne Nyombi Richard
nengo bishafiki ne kamanya Kenneth nenjogera bwatu ngabo wa meeting ze enansana ne sente ze wansubiza okumpa nembyogere lya ba maulire waite nakubinya mtani ko kunkubira masimu aganti satisa ngabe nabalabisiza oluvanyuma lwa wiki ngemu nenaku nawambibwa nentwalibwa mu safe house nenjokyebwa pasi emikono gyange gyonna nensodomizingibwa nasiyagibwa olw'okuba ng'anya okulumiriza omukulembeze waffe ku ssaawa za leero Ssekasaanya mumwambaza t-shirt ya NRM gwe nojja n'oselebureetinga mbu olw'okuba nga akkiriza n'alumiriza omukulembeze nolowooza nti ofunye wiini eyo si wiini bane evidiyo eno mugintambulize etuuka ku basajja bano Brigadier Freeman Mugabe Ssentebe wa kkooti amazima ogamanyi okakasa ku bicupa ecupa eza Uganda Walagi n'ecupa eza Guinness n'entambiza stove n'omusenyu bye baaleeta ne musinzira okwo ne mugoba bannamawulire mu kkooti y'amaje okakasa nga ddala oli Brigadier abasibe abasatu okuli Muganza Joseph wabawa ekibonerezo kya myezi ena n'olunaku lumu okakasa ekyo kyekibonerezo ekiweebwa omuntu ali mu bikolwa by'ekiyeekera nga mwe omugamba muleme kuzannya byabufuzi bya kyana kito guno omulembe mulalamu abantu bategeevu bannayuganda mwenna nnyongera okubagumya nti bana abasajja tebalinawo wiini wano era nze nzize ngambagamba nti nakangu bifulufiga n'ebbala balabiddwako ku kkooti abatali balamuza abatali banganda z'abasibe babadde nga bakimaki nabeera ne nkola vidiyo era mujja gikebera mu vidiyo zange ne mbagamba nakangu bifulufiga n'abaseemu ayi bagenze mu makomera ne bagendayo n'abasirikale ne batulugunya baganda bafaabo ebigambo ebyogeddwa bivunaanyibwa kusaanya nga ye so si kuffe asatu mwa ababiri abali ku fayiro nyongera okubaka kasanti ne baba nabeera nga abasibe bonna bakkiriza emisango nkyayimiridde n'abo abayimirira ku kigambo kyabwe nga kyennyimiriddeko nti tetumanyi misango egyo era tetugizzangako era bonna aboogera beboogera be bamanyi be babasuubizza n'okutulugunyizibwa okwenjawulo okubayiseemu kaneeyambisa akakisa kano okwongera okujjukiza bakomuledi mwenna nti temugwa mu katego k'abasajja bano ke baateze okwata Ssaanya ne bamwambaza ekisaati kya NRM ne bamusindiikiriza okwogera byo yadayogedde bo kye banoonyaki nti bakimanyi nti tutera okunyiigamu naddala ku muntu aba ayogedde ebitakwatagana ku mukulembeze waffe so kye mbasaba temukwata ebigambo byonna byonna ne mubaako ebigambo byomubakasuukirira kuba bo kye baba banoonya bakwate bu vidiyo buno bwe babukwata bwe batwalire babagaye nti bano mbalaba tebaagala muve mbakomera baba no baatandiseddo bavuma mubaleke bulesi kye batambuddeko kye kyebasobodde okutambulako nennyongera okunyweza abakyanywedde abatannaba kukkiriza nti hang in there mmanyi si byangu munda eyo si byangu naye omuntu waatuukira okubeera ng'akuzza mu kyama kitegeeza you are a threat to him so wakkiriza byakuvuga kutwalamu kitegeeza you are handing over your super power bino mbigamba ne famili z'abantu bano mmanyi si byangu munda eyo naye kye mba mumanya nti essaawa eno mwe ba amaanyi kwabo omuntu bw'aba ng'akukutte ng'akusibye ate akusibye nga gwe muzi wa misango nga yeye muvunaanwa lwaki aba ayagala okukutwala ateese naawe kitegeeza waliwo ekimugoba ky'atayagala kukola ki kukugamba gwali mu buyinza ate gwe gwogera nti muzi wa misango oteese naye kitegeeza tubafunzizza bali ku kisenge tulina bye twaggulira ebibagoba bye batayagala kwogera bakulu ki ekibagoba lwaki mubukuta babi mutubbireko mutubuulire ki ekibagoba mutuyambe buyambi yes waliwo ekibagoba bakulu ekibakoza bino byonna naye nga ne bwe munadduka mugenda tuuka ekiseera muwekeere muyimirire tukwate kiwedde yes amot
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nedobozi aji abudu omusomi weddua. Nkola ku nsonga ezenjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byo nga bidobonkanye n'oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kutankalanako dangu kusomere ku dduwa kubeda nedda edduwa z'abaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaaga nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisogo nawe n'osomerwa ku dduwa nankuteddeko n'akabaani allah ajja kukusaasira ajja kwanukula kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 51 56 ne ku whatsapp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.